Abalonzi mu disitulikiti y'e Nakaseke bali mu bulumi obutagambika olw'ebbeeyi y'amata okugwa nga kati liita egula wakati wa nnusu 2.3. Johnson Rembaga tumusanze mu faamu y'esangibwa engoma mu disitulikiti y'e Nakaseke. Ono agamba nti oluvannyuma lw'okuwabula omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni okulunda ente entono naye nga za lulyo, yasalawo okutunda zonna ze yalina n'agula enzungu ng'agenderera okulunda ezinaamuwa amata amangi. Weewaawo ekirooto kye kyatuukirira era amata n'atandika okugafuna mu bungi, wabula essanyu lino lifuuse lya kiseera kubanga we yandibadde afuniramu ate ebbeeyi y'amata weesalikidde. Gavumenti eno yatugamba ffe tuteekemu ssente nnyingi tulunde ente enzungu tufune amata mangi era ne tukikola, naye ebbeeyi ate neyongera okukka wansi. Ono agamba nti afiiriddwa nnyo mu kiseera kino kubanga akozesa abantu bangi kwossa ensimbi zeyasamu okugula eddagala erifuuyira n'okuziwa obujjanjabi. Sente z'enzungu zoolaba zikozesa eddagala lingi okusinziira ku bbeeyi y'amata eriko kati gye tuze tuyitamu mu mwaka guno gwonna. Tukoseddwa nnyo. Ono mweraliikirivu nti yandiremererwa okuzza abaana ku ssomero kubanga ebisale by'amasomero gaabyongeza ate nga n'ente ze yanditunze okufuna ssente baazisiba olw'obulwadde bwa kalusu. Ebintu byonna byongenda byongera ebbeeyi, ne fizi yokka n'amasomero gatunyiga mu bbeeyi, masomero geyongera mu bbeeyi, standard of living kwegamba yeeyongera okuba enkambwe. Ono si ye yekka, abalunzi abalala bangi nabo byabasobera dda nti ebbeeyi y'amata emaze okubanga ekkirira okutuuka ku nnusu 2 ate ng'abantu tebalina mmere gye balima. Ekitundu bw'ogenza okyetoloola, bw'oba ogenza okyekkaanya, abantu beno tebalima, bawangaalira ku nte. Kati batunda amata ago ne banga bamafuna ki? Emmere. Waitanga wiiki emu nti amata bagasaze gali ku 8, n'oyita wiiki 2 nti gali ku 6 ne gakkirira paka ku nnusu 2. Tetuyinza kumanya oba gali ku ki. Bano bagamba nti enkuba efudde mba amakubo yagoonoona nga kati okutuusa amata ku ddeere bwe bagagulira bamala kusiitaana. Wano ekinoni ogenda e Kampala nzovugira essaawa 8, genda etubira ati waliwo ekisenyi nga ekyatoowa omutoka olusulumu zisulamu nemalamu n'ennaku 2 nga yina amata. Gavumenti yennyini tevuddeeyo okutunoonyeza katale ka mata bweru wa ggwanga wadde ng'egezaako okusomesa abalunzi babeera bayonjo, naye gavumenti yeyina okuteekamu omukono eprovidinga ebintu ebiyinza okuleetera amata okuba amayonjo okugeza nga kanzi. Abalunzi balowooza nti singa gavumenti bakolerawo enteekateeka ne babanga amata bagesibira bo bennyini ne gagenda butereevu ku katale, kiyinza okubayambako bbeeyi n'ettaka nnyo nga bwe guli kati. Singa eno tuyinza okufunayo nga kampuni esobola okupaakinga amata gaffe nga tugapaakingira eno ne gava eno nga gali sealed ne gagenda ku katale nga tusoose ku transportinga ate gatwala Kampala, ndowooza nakyo kiyinza okutuyambamu. Okusinziira ku kitongole ki Dairy Development Authority, obungi bw'amata mu Uganda bugenda bweyongera ng'omwaka oguwedde liita 2,200 ze zaafulumizibwa. Habat Kamoga, NTV ku ssaawa emu.